Major signs nti omukazi akudisrespectinga singa aba akola ebintu bino saagala ubiseko maaso. Oli mufumbo, oina girlfriend, muli mu relationship oba muli bafumbo, nenga mukazi wo akomentinga ku bifaananyi by'abasajja abalala. Omukazi asindika message eri omusajja oyo nannyini social media eyo ku akawunti kwali nti amwetaaga. Era asindika signal omusajja asobola okipiikinga. Era bw'ogendayo ojja kwekanga nga guy aze mu inbox. Abakazi tebakola kintu by mistake, ekyo nkubuulira. Ajja kubuzaabuza, ajja kugaslightinga agezeeko okulaga nti ky'olowooza kikyamu, ajja gezaako okulaga nti gwata kifuna Jesu oyina ebbuba, oli insecure, oli awo, insecurities iyo oyina obujja. Ekyo nereka nkubuulira abakazi ba communicatinga in sub communication nakibayigirizaako nti omukazi bw'asindika bu emoji katugejjukira buli moji inaketegeeza. Ayinza commentinga wow biki nasindika bu flame obw'omutimatima bu emoji obwo. Agezaako gamba waliyo abasajja abalungi ebweru eyo. Oyo omusajja aba amaze okipiikinga nti omuwala ono waatuta obudde ku social media wona n'akomentinga okwo then aba alina ekirungi kyamwegombyeko kuba okitegeera. So emu kye bayita total disrespect omukazi gy'asobola okukolako. Ayinza okuba takuvuma naye kasaala banga abeere buli kaseera omukazi abeera ku social media. Jukira si content creator talina kyakolako. Then oyina kimanya bumanya nti omukazi gw'oyina alimu ku disrespectinga oba alimu process ey'okutandika okiitinga. Kati gwe ky'oyina okukola ng'omusajja oyina mu confrontingira out there and then. Oba akuyita olina nsekiwa, oba awoza oyina ebbuba, oba alina ki, mugambirewo. Bw'aba mukazi omugambe sikwagala ku social media. Yes. Kubanga oba okizudde nti social media kati ate atandise kukolerako bya kisiru. Oshegera. Abakazi b'olaba abo be bawa sigina abasajja ne batandika okubakwana. Oshegera. Agina okwekanga ng'omusajja atandise omukwana naye nga yareplyinga. Nze sirina kyamaanyi kyemugamba. Nze just laba ne messages zaffe tewali kyamaanyi. Kaamuddamu ako. No, nedda. Okay. Obwo mpolampola y'omusajja afuna muraalo nti kasita mufunye ali mukunziramu. Ne bw'aba amuddamu akagamba aka. Omukazi nga tali interested tasobola na kuddamu message yo tasana jireplyinga ajireka bulesi yao. Ekyo nkubuulira ajireka bulesi yao. So katugwe kyenjagala omanye nti omukazi okudisrespectinga kwe kutandika okubanga atandise okunoonya attention y'abasajja abalala nga yagala bamulabeko. Atandise obbeegomba bw'abanga atandika okubanga abeegomba commentinga kateka bwimu that means a comparing. Oshegera. Kubanga buli mmoja ina kyetegeeza ekyo nkubuulira. So kati gwe bw'ono obanga okirabe nti omukazi atandise okukola ebyo then manya either ateekateeka kiitinga either omusajja oyo ayinza okubanga we asupportinga akawunti ya muntu we. Okyegeera kuba abakazi bo meseji zaabwe engeri gye bazisindika mu kiri eri gwe ku knowledge yo okutegeera omukazi ono ategeeza ki kiri gy'oli gwe okutegeera nti omukazi ono bw'agira bwanti kikyategeeza. Sub communication tebogera direct oshegera tebogera direct so kiri gy'oli gwe okubeera n'amagezi agategera noga mukazi no babagize gundi weti kiri kitya. So gentlemen njagala obeere attentive oyina okubanga oli grounded bwobanga omukazi omugamba buli kaseera ekintu n'okiddingana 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 then manya omukazi tajja kyusa. Wabula njala nkubuli nti abasajja abaddala they don't entertain nonsense. Omukazi amugamba ogusooka na mugamba ogukubiri. Oluddako atambula butambuzi. Real men walk away. Gwe bw'oba olowooza nti omukazi buli kaseera ogenda kumuyigiriza kukola kituufu. N'omugamba kino n'agira kino. Ye gwe olowooza batalina bwongo bugamba n'eddala ekintu kyenkola kino mwekiri. Aba ategeera. So kati kiri gy'oli gwe otuuka ekiseera n'ogamba naye nno kirabika. Ono nze sijja musobola. Kuba waliwo omuntu gw'olaba nti agezaako okwagala okukyusa. Naye leero n'omutereeza kino. N'omutereeza kiri, n'omutereeza kino, n'omutereeza kiri, n'omutereeza kino. Nga buli kaseera eva obeera omukorekitinga nedda. Sooka omuveeko, osooka ofuna omuntu omulala. Kubanze nkubuulira nti omukazi yenna nga yagadde omusajja. Agenda fuba okulaba nga takola nsobi n'egi. So, toignoringa ebikola by'omukazi bw'aba abikola. Ekyo nkubuulira. So, bw'abanga nkugambye ku social media, waali.
ng'alikinge bifananyi by'abantu Eva ateekayo bu video bwabo kugamba agenda na downloadinga video z'abali ebintu bwe bitu gemanya bumanya nti omusajja ya mwinamu interest naye anoonya attention ye kati kwe kulikinga agezaako omusignolinga nti nange wendi wano nange nkwetaaga alikinga nakomentinga nadduetinga nakola buki ebyo ino okumanya bumanya nti kati amwagala naye alabika oli gayi gwe yeegomba nga mazima wanvu kati amutandikire no mpola mpola alikinga nakomentinga nakola atya nasharinga obuntu amusindikira message pako omusajja lwanagamba naye waliwo nandi obubi ani ono ani ono andi obubi abadde ku social media ero tukimanyi so oyina omakinga sure kubanze mugundi nzisangayo osanga olinga yakuvumye ngaze mu inbox yo oshegeye ate nga akweyogerezaako so oli asa okuvuma ninga ayagala attention omwogereko so gwoyina omakinga sure tunuulira mukazi wo social media zatambulirako ateekayo biki shegeera so wegendereze era kasookizuula there and then mutaminating ku social media either waba respecting a relationship gyemulimu ajja kireka waba taji respecting agenda londa ku social media kubajja gamba onfuga biki ajja kukola ekintu kyonna okuleetera okuwulira mbu gwe omuyisa bubi gwe tofaayo biki byonna byagenda kwogera tofaayo biki byakulowooleza tofaayo biki byagamba nti byokola tofaayo gwe mugamba ekintu eki social media giveeko yes social media giveeko ya bwaba tagisobola then gwe kyoba omanya nti ekyo omuze guba gutandisi omukazi kasita azuula ekintu ekimusanyusa afazaali relationship efanze nkubuulira so twegeko mu video eddako peace so fellas bwoba oyagala jampa bweziti nga bw'olaba eno yes zino brandi zange bw'oba ng'ogyagadde mu kala yonna ne sayizi yonna osobola okumpagira contacts zange ziri mu bio so kino be masculine wali alpha male dominant alpha mindset kyonna ky'oba oyagadde kyenkuteerako so jampa zino bw'oba oyagala omuwendo ojja kujja mu inbox nkubuulira ebisingawo peace and love like and follow for more